Abaffe, mukyala wo gw'olina ewaka osobola okumusitula n'otambula naye olugendo, kale katugambe n'omwetoolooza ekibuga? Olunaku olwaleero tugenda kukutunuuliza empaka ez'ensi yonna ezirimu okusitula abakyala. Toseguka mbikuviire ku ntono. Tugenda kusooka tukutunuulize empaka zino ezimanyiddwa nga the North American Wife Carrying Championship, era nga zino zibaamu okusitula abakyala. Empaka zino mu ggwanga lino erya America zatandikibwawo mu mwaka 1999, wabula newankubadde nga zettaniddwa nnyo, naye tezaatandikira eno. Empaka zino zaatandikira mu ggwanga erya Finland mu mwaka 1992. Okusinziira ku byafaayo, kigambibwa nti waaliwo omusajja agambibwa okuba nga yali atendeka ababbi era ng'abayigiriza okuyingira mu byalo ne babba ebintu by'abantu, nga kw'otadde n'abakazi, nga bagenda babeetise ku migongo ne babafuula abaabwe. Kale nno empaka zino awo we zaatandikira mu ggwanga erya Finland, era nga mu kaseera kano zaafuuka za nsi yonna. Empaka zino zikwatibwa mu ggwanga erya Fiko omuwendo gw'ensimbi gwafuna. Wabula mu mpaka ez'ensi yonna ez'okusitula abakyala ezizannyibwa e Finland buli mwaka, zo okusitula omukyala ono olina okuba ng'oyambadde akakookolo ku mutwe oba giyite helmet, kyokka nga mu za North America ne bw'oba toyambadde helmet ozeetabamu. Mu gamu ku mateeka agafuga empaka zino ez'okusitula abakyala ag'ensi yonna, omukyala alina okubaako n'obuzito bw'akomako. Okugeza, balagira okusitula omukyala okukoma ku buzito bwa kilograms 49, so ng'ate eza North America zo tebaliiko kkomo lya buzito. Kale nno z'empaka ezo ez'okwebagajja oba okusitula abakyala n'otambula naye ng'odduka ng'oyita mu kkubo eriteekeddwamu emisanvu, ne balaba engeri obusobozi bwo obw'okumusitula n'okumalako olugendo luno. Kugambye empaka zino waliwo ez'ensi yonna nga zikwatibwa mu ggwanga erya Finland era nga zaatandikibwawo mu mwaka 1992, so nga waliwo eza North American Championship nga nazo zikwatibwa buli mwaka mu mwezi ogw'ekkumi. Nkugambye ebyafaayo by'empaka zino byava ku musajja agambibwa okuba nga yali mubbi era ng'alina babbi banne baatendeka ng'abalagira okugenda mu byalo.